Aleluya. Kama fiye basi kwe. Tuwe basi katonda na uruna kuluwa lero. Mwe bali nyo mwina. Abantu wafe. Abantu wagala abantu wegatako. Mwina abakubiri za masumo kifusumisa. God bless you so, so much. Tuli mukaweefube okulaba nga tuddamu okusomesa last chance. Last chance ejagenda mu maaso essaawa yonna Mukama gyatuwa ekisa. Naye tulina essomo lye njagala nziguse. Oluvannyuma twanjule amasomo amalala. Essomo epya tujja lyanjula next week. Naye eno wiiki kansooke mmaleyo ekintu ky'essanduuka. Waliwo abantu njogera mu Luganda naye baŋŋamba nze sibitegeera. Naye ndoza tujja kutandika kwogera lulimi Oluzungu. Oboolyawo bitegerekekawa mu Luzungu nnyo. Bw'oba weemanyiza okukola notes mu Luzungu, Oluganda oba tubitegeera. So tujja genda tubyogera nga tufuna n'omuvvuunuzi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twagala okumalayo ebintu by'amateeka. Mateeka n'ekisa. Bino si bya discussion. Sibya gamba nti ate gundi agamba ate mukuye agamba bwati. Nedda. Bible yegamba era eri clear ku nsonga ezo. Nawa nabagamba nyina ensonga 20 lwaki ekkanisa teteekeddwa okukwata mateeka ga Musa. Era nitwogera ensonga esooka nitugamba amateeka galina bannyinigo. Ne baboogera 15. Ensonga ey'okubiri ne tugamba Yesu amateeka yagayisa bubi. Jesus, how did Jesus treat the law? Ya behaving nga atya nga bamukwatidde mu kumenya amateeka. Ensonga ey'okusatu, ensonga ezattisa Yesu mwalimu n'ey'amateeka. Ensonga ennya. Ate ensonga ey'okuna ne twogera ku time zones. Ensi erina emirembe giba ne time zones ne kalenda ez'enjawulo. Emirundi mingi bazze bya kalenda bazze bayiiriza biyiirize. Yesu yalekawo ekigambo January, February, March, April, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ejo gyonna ebyo by'owulira ebyo Baroma baatuma bakatonda baabwe. Akati ofiira bwereere ne byonna bye mweraguza nti ogw'omunaana byonna bye tutera okweraguza guli mysterious. In 8 minutes new beginning, we are in August. Waliwo composing a gospel and getting a revelation and reading the logos. Kusoma ebyawandiikibwa nga bwe biri, okuyiiyiriza enjiri n'okubikkulirwa ebintu ebyo byawukana. Kaakati bibuzaabuza abantu bangi. Facts tezikyuka. Ebiseera ebisinga balokole bakola over interpretation, bavunula nnyo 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 ne bamaliriza nga baluzinze the actual meaning buli kintu kyonna ky'oba obagambye. Yesu agambye eriiso liwe likwesittaza likulemu olisuule. Bwakiri okuyingira eggulu ng'olina eriiso limu okusinga okuyingira geyeena ng'olina 2. Mulokole navuunulawo eriiso lyo lye bagamba ye balo akulabira nnyo eno lye eriiso lyo. You over interpret the Bible. That is exegesis.
obyokiza jureetinga nebinanuka okay kakati kalenda tezaaliwo kalenda abantu bajja be babiyiriza era ne wabaawo kalenda ez'enjawulo ekyo nakyogera n'ekibawanga ensonga ensonga eyookuna nti kalenda zizanjawulo era ne mbawuliramu nti kalenda tuzaawulamu emirundi esatu twawulamu sola kalenda luna kalenda ne luni sola kalenda kati kalenda ezo zizze zibaawo generations nyingi nga babiyiriza ne bigaana okukola so bw'obanga ovvuunula bayibuli togikolera ku myezi temuwakanira ebyo desemba yesu yazaalibwa mu desemba si desemba kati abadventi tebawulira nga abalina kye bazudde ekipya ennyo n'obasanga nga banna baniigiina tibabikulirwa yesu teyazaalibwa mu desemba kakati abaorthodokisi bagaye yazaalibwa mu januari yesu ebyo teyabirekaaho azaalibwa tewali kintu kye bayita januari yesu azaalibwa tewali kintu kye bayita novemba yesu ebyo byonna atuuka kufa nga tabimanyi abayudaaya abatume baatuuka kufa nga tebabimanyi okwo kuyiiya kwa mwana wa muntu tusobole ffenna okukwata obudde bwe bumu mubudde mu nkola y'emu naye bajja babiyiiya era ne mbagamba twazaawula mu solar calendars mu solar calendar nga tulinamu gye bayita maya calendar nga tulinamu egyptian calendar babylonian calendar roman calendar gregorian calendar ne calendars ezaddakaawo empya eza 1582 persian calendars kati idea ey'ennaku omusanvu buli wiiki buli lunaku lwatuumibwa eyo infact yatandikira mu babiloni mu babiloni mu mwaka gw'olusanvu bc ate nabo bagikopa ku bayudaaya abayudaaya ne bagwa abaroma n'abaroma ne babyongeramu okuyiiyambu wiiki wabeerewo ennaku musanvu ebyo baakabiyiiya n'olwekyo muve mu kwesiba mu bintuntu by'otamanyira kumanya baatuma manya ga bakatonda abeeroma naye osanga olye akati mwe musaba ku lunaku lwa nsolo olumu we lubanga oluwadde ensolo muba temukyaweza nnaku muka musanvu wiiki eba tejja kuwera kakati olunaku lwa sande we lubanga lwa nsolo nga lwajjo olwo olubereberye nga lwe lw'ensolo kubanga sande abadventi bagamba lwe lw'olubereberye bwe lubanga lwa nsolo kiba kitegeeza wiiki y'abadventi yo tewera kiba kitegeeza aba seventh day balina wiiki eyaabwe nga yannaku mukaaga kubanga tebayinza gatta ate ku lwansolo ne babalira ewiiki yaabwe ne bagamba the first day of the week is sunday ateeka ya nsolo nabo olwabwe wiiki yaabwe ebeera kubeerako composition ey'ebyensolo okay so ladies and gentlemen twalinawo ne juliana kalenda nitubeerawo ne islamic kalenda nitubeerawo ne jewish kalenda twagimaze nitubeerawo ne chinese kalenda n'eyaba greek n'eyaba hindu ebyo nno twabyogerako ebintu bingi nnyo oligenda noonoonya akatambi kange akoogera ku kalendas mube nga temukutukana byannaku n'ebiro paulo awe yayima n'agamba tinze emmeema enkeŋŋentererwa n'okutegana kwange kwali kwa bwerere gye muli mukwata ennaku n'ebiro n'emyezi nze ebyo binkeŋŋentereza bimuleetera emmeema okumudda nga mubikwata ate ye isaaya n'agamba katonda yennyini nkooye nze mbikooye nkooye ebintu byammwe nkooye okukwata ebiro n'ebiki n'ebyo emyezi nkooye sabbiiti zammwe n'abigobera ddala openera ndi officially kati nze nkwewuunya bw'oba ng'oli mu advent ng'ojja okukuta n'ekikutiya ky'ennaku nga bw'onenya abatazikutte mugweyo mu byalo ne mukola effort n'osanga nga bonna beesalidde omusango era byonna bivudde mu kkanisa ffe ng'abalokole okutuulira mu budde obw'okuyimiriramu okwebakira mu budde obw'okuzukkiramu okusekerawo okukaabira okutambulirawo okuyimirira okuddukirawo okutambulira okukolera ebintu nga biri upset ebintu tubwe bityo okunoonya ettutumu mu budde bw'okwetwalizaamu
okwagala okwegula ensinga ensi ng'ensi tetwagalanga nako nga Bayibuli ekaana tugamba tyayagala ensi okwagala kw'ensi kwe kukyawa Katonda tebikwatagananako naye okwegula kutujjudde twagala okuba addressinga we want sometimes to appear like a politician is twogere tuwe speech bwe baba wakati abalokole okusaba nga mukolo gwa ggwanga bwe baba basaba tebalina gamba I have prayed in the name of our Lord Jesus Christ. Nze mbadde ku mikolo mingi ne bawa abapentekooti okusaba bagenda okuwulira yeesabyanga abantu bali ba diplomats nga yeegambisa byonna tubisabye mu linnya lya Katonda. Excuse me. Nyuma Luigi, otetwagala pretense. Baatugamba ffe kusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bali aboogera mu linnya lya Katonda. Abo baba batya nti wabaawo abasiraamu wabaawo abatakkiriza ate mu Yesu kati naawe n'okompromisinga. Era essaala eyo bwe twali mu lukiiko lw'abasomesa e Mengo bwe baŋŋamba okusaba, in fact baalina gwe bagambye tyesaba omuntu omu n'agamba nti I have somebody who is near by God here, n'ansongamu bwe yansongamu n'ensaba naye bwe namala diyo n'agamba sometimes because we are mixed group we need to say, I pray in the name of God. Because everybody believes in God. Yoka, atene eno nga mlokole, they pretend to be born again. Kakati, mwe kula zemba uli, redi ya balokole, jisange yoza wa sinama kutuka kuli yidi. Eyongi sinama teyinza. For them, they don't accept coexistence. Na yoko kona kwe kula. Na ye, ewe tuja bide, tamo last chance. Kuwichejia Katonda nga yagadde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyaba wanne ensonga eyo mbadde ku ya time zones ne calendars kakati nga tonnayimbirira Sunday kitegeeza Sunday kakati abatalina kyamanyini bagamba maama nnyabo twabula dda gamba twali tuwumbudde mu lugendo lwaffe olw'okubula tuyimuke twongere mu kubula toyinza kugamba nti Sunday oliwa ganti Sunday kitegeeza Sunday. Mugambe avunule n'endala Monday Moon Day kwe basinzizanga omwezi zonna zenna kwe bazitumba bakatonda baabwe n'abazira baabwe abaaluma Saturday kwe basinzizanga Satani era nga leyo planeti bagisinzizangako Satani kakati abo nabo ne beesibamu ebyo ne beesibamu byafaayo Krisimansi tye Krisimansi olwo lunaku balusinzizangako gundi simanyi Nimrodi yatula muti kati Nimrodi kyokka mmwe Krisimas kitegeeza Christ's Mass ogubiina gwa Kristo Masses waliwo ogubiina ogwali gusinzanga gusinza Jupiter kakati abakristaayo ne beediima kubanga lwabanga lunaku lwa kusinza nga teri asigala waka abaali bakkiririza mu Kristo bo ne bagaana ne basalawo bakole saviisi eza Katonda ku lunaku bali lwe bagenda okusinzizaako Jupiter kati bwe baasalawo okola saviisi za Katonda kati ng'abantu abayita ku bubiina bagubuuza eno masi gurupu eno this mass this group of people yaba muli ba Jupiter oba ba Kristo kakati nga bo baddamu nti ya Christ's Mass kati balinga bagamba Jupiter's Mass ne walabikawo masses bbiri mass a mass ngojeke ya physics these are we tugat masses of people tuba twogera ku namungi awe bajja ekigambo Christ's Mass Jupiter's Mass Christ's Mass mu budde bwe bumu kati ekyo kirina ki bwe lunaku olwo lunaku lwebajirirako there is no day without an evil event gwe lunaku kwe wawasiza waliye yafa olunaku kwe wawasiza waliwo abalomberako dduwa y'okufa kwa kitaabwe yowa birthday kuliko omuntu maama wo bayinza n'okuba ku lunaku gwe lwe waakuzaala ate lwe baleepingirako maama wo nga yowa celebration day is her day of agony. Ebyo byonna bikulu nnyo mu okuba nga
mubakati chemutegera chituyamba tusigalenga tulisoba bwetuba bakutegera Bible ekitulemeseza kweyongera yomutegera ebyamabyo bwa Katonda. One is pretense, kupretendinga. There is nothing that is taking place. I think you are pretending that you are feeling something. Gasirikira. Neva sedia. Katonda lumali kuba. Katonda lisindika kantu neka kusema kwa kutemi kutu. Pretense eyo. Nesigala ngo lisoba. Katonda kwa haba zaachi. Bwaba tazama tuwasumise logos. Basumise Bible. Tugende mu maso kubanga maneti ya kitulekera. Na tugamba kutusa fenna. Tutulifuko omuntu omukulu. Tutulibera omuntu omu. Fenna. E maneti ya kitulekera. Na tulekera ensonga musanvu. Na ronda abatume bannabbi ababuulizi b'enjiri. Baba sumba na abasumisa. Kukola kutia. Kukola ebintu mukisanvu. Byonna webiri wali mu Befeso. Naye ndaba akwebyo bye yatuwa ebyokuweereza kuliko ebintu nga bibiri bisatu ebisinga okuba ebizibu ennyo ebitandikanyiza na musumba yenna ng'abantu bwe bandibitegedde bandikendeezezza okweyiwa mu busumba. One, okutuuka ffenna lwe tulituuka mu bumu obw'okukkiriza, unity of faith. Two, okutuuka ffenna lwe tulituuka mu bumu obw'okutegeera, unity of the doctrine. Three, okutuuka ffenna lwe tulifuuka omuntu omukulu kulevoki mu kigera ekya Kristo. Wulira mandeti ebaweereddwa, jako ebyo byokka bisatu. Wulira ekituweereddwa, ekituteereddwa maaso. Naye bw'osanga obudde bwonna tubumalira ku bannaffe, tubumalira ku basumba balala, tubumalira ku bantu balala, olabira ddala nga tugenda kuva mu nsi nga tetukoze ku lubimbi lwaffe. Olabira ddala nga tugenda kunyuka tuve wano ng'olubimbi lutulemedde ddala, nga tetugasizza n'akatono, nga tetuleese bulokozi, nga mu budde bwennyini obwandibadde obw'okulokokeramu. Mukama atuwadde omukisa, atuwadde amaradiyo, atuwadde ekibiina ky'abantu abamu nga ne ku bo tebalowooza, nga ne bw'obakangakanga nga bamuze mubakangakanga nga bawaayo, waliwo ne bebagamba boddayo ne transport agenda ggwa. Bwe musalira omusolo nga baagumusalidde busalizi n'aguwanga akaaba. Abo bonna bonna Mukama abadde akyababawadde ng'osobola nga tebalaba, tebafiiringa, tebakola ki. Ebyo byonna byonna Mukama abibawadde nga mubasondesa ebintu by'ekkanisa ate ne bifuuka byammwe. Ogwo gwonna gubadde mukisa gwammwe. Naye ebyo byonna byonna mwandi bikozesezza okutuuka ffenna we twandituuse ebigendererwa ebyo ne tunyumirwa. Naye effujjo liringa effujjo. Omala emyezi ena oli balala, omala emyezi mukaaga okulukuta balala, omala ebintu, obudde ne bugenda. Kati tulituuka tutya mu bumu obw'okukkiriza, mu bumu obw'okutegeera doctrine, mpaka nga ku ffenna tekuliiko n'omu, nga ffenna kye tukkiriza kye kimu, nga bifaanagana, tebulaba bwe tulina ebbanja. Bayibuli bwetyo bweyogera mu Baruumi 8:12 nti abooluganda tulina ebbanja. Omubiri si gwe gutubanja okugoberera, naye omwoyo gwe gutubanja. Kati tulitegeera ddi ffenna ne tukkirizikanya ku ky'okwambala? Tulitegeera ddi ffenna nti family planning mbi oba nnungi, depending to which side, eneebanga yeekituukiridde? Era tukwese principles ki okutegeera? Tulituuka tutya ffenna mu bumu obw'okukkiriza? Kale ku by'enkomerero nti Bayibuli ebyogerako bw'eti. Tulituuka tutya mu bumu obw'okukkiriza ng'abalala temukkiriza kubatiza, ng'abalala mukkiriza okubatiza? Tulituuka tutya mu bumu obw'okukkiriza nga n'abalala mukyakkiriza mu kuggyamu embuto? Tulituuka tutya mu bumu obw'okukkiriza ng'abalala bakkiriza mu divorce, abalala tebagikkiririzaamu? Tulituuka tutya mu bumu obw'okukkiriza ng'abamu kyalwana n'okusoma obusomi kwokka mu bookera mu Bible school, ng'omuntu akyabuuza ekibuuzo ekitasaana na muntu akibuuza yalina kufa mu mulembe guli ogwaggwaawo, gwe wayina kubula n'ebisolo bino ebinene ebyabula byebyani? Akasolo aganene ennyonyonyo ge boogerako agaabula dayinaso, gwe wayina twali kusomyeko busomi nga bakisoma mu dayinasos, nga wabulira wamu wayina kugendera ku dayinasos, dayinaso ge bagereesa ga akasolo, oba wayina kufiira n'abanefiri kugendera wamu n'abanefiri.
msumbo watu tusambu watu basalide msangu. Naba maze da. Kajayena yabu nganti mba salide msangu. Naba msalide msangu. Okusali gabali msangu. So ladies and gentlemen, njagala kubagamba. Tio rubimbi runene retulina. Rubimbi runene. Rugendo luchari runene. Nihere tusemu kunanya. Tusemu kuliaga tuwe nanya. Matuweta kukuteke raba ibuli. Okay. Tuonge deyo kare, nitukamba summary of the law, I mean zones, nitukenda kusonge yo kutano, tuayokende kusummary of the law, ingeli jeba summarizinga mwe mateka, negafuka abiri, weba maloga tusummarizinga, Yesu na ayo gena la gamba, mwumatayo kuminabiri, asatu mutano poka kuruwana, kiaba mateka yuba janga bambu kema, nibambuza teka achepuru, nangali ya kwa gala katonda, nebambuza ateli okubiri naga ne yokubiri lifanagana naliri naye ate wedi we lyawukanira love for people love for god naye nga byonna love ngalina branches biri for people for god bye bipande byamateeka ebibiri ngekimu kiri ku bantu ekirala kiri ku katonda kale bible kyevegamba tyayagala nebwo yogere nnimi nebwo ezaba tuneza bamalayika mboba toli kintu mboba tolina kwagala ayogera kwagala nayogera abantu naba kategorizinga mu group nga satu kunya abatalina kwagala nabatuma amanya amalala nga tolina kwagala yaba kategorizinga nga abasinzira kuweereza bwe balina mu bakolinsa ekisooka esula ey'ekkumi n'esatu yaba kategorizinga naba kola mu categorization nagamba mata bakulise kisoka 13 nagamba bwenjogere nnimi ez'abantu n'ez'abamalayika naye ne siba nakwagala ngafuuse ng'ekikome ekivuga n'ebitaasa ebisaala kati ali ku boogezi bannimi aboogezi b'ennimi ekiriwo ali kubalukoli nga asanda balaza nnyo Rebaka shekete kere bojenda, ria makoshi katara rabayende rebobobo koshiba, ribobobo. Na yenga afutule nimi, chokana yenga talina kwa gana nakamu. Muloko la kalabula urimi, ndege, ndere, ndere, ndege, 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 baka, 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 baka. Mkugambi uliomayo gela bibie. Na yenga tolina kwa gala, baiguli ye gamba, category number one, abogezime nimi na yenga temulina kwa gala. Ntimwe mulingange ndege, mulingange bisabi, agambye wano mulinganga ebitaasa ebisaala mulinganga bitaasa ebisaala mubanganga bitaasa ebisaala so ladies and gentlemen okuba eyo category number one abogezi b'ennimi babageraageranyiza ku bitaasa ebisaala ekyokubiri n'agambye era bwemba n'obunnabbi kati ageze category number bbiri era n'entegeera ebyama byonna n'okutegeera kwonna kaakati bano nabaagenda bakategorizinga bannabbi otyo bakategorizinza ati bwentegeera obunnabbi bwonna n'entegeera n'ebyama kyotyo naye nga siina kwagala nga siri kintu kati gurupu namba 2 gyaleese yakuba na bunnabbi n'otegeera ebyama byonna group number 3 yakubana kukiriza n'okujjawo n'ojjawo ensozi asoosa abogezi b'ennimi nazaako abogezi b'ennimi nga tebalina kwagala bitaasa ebisaala shouting gongs signboards waakirika ate abo nagamba ate bw'oba ng'olina obunnabbi ng'osuula obunnabbi mwana muwala ng'olina n'okukkiriza gurupu namba 3 bano ababiri ng'owookukkiriza nga ajjawo n'ensozi kubanga faith ekikola faith esobola okujjawo ebintu faith esobola okusitula olusozi n'erujjawo era mbabuulira ekintu kyemusabanga nga teweebakanga tosabye saba katonda akwongera okukkiriza okukkiriza kukola ebintu ebizibu ebitakoleka naye agambye ne bw'oba nako nga tolina kwagala ate gwe agambye you are nothing anoyeza ekizampo agaa gwe toli kintu
toli chintu nothing iyi wachiri wandi mukera akereza kuchipumfuku nothing iyi mukera akera nyenga kumpewo nothing you are nothing musacha ngai noko kiriza banango noko kiriza ku ajawaga rwade nothing rwachi tayina kwakala. Faith minus love equals to nothing. Prophecy minus love equals to nothing. Speaking tongues minus love equals to shouting gongs. Gwetoba nothing. Gwetoba kwade kitiwa chinene nimi zine kitiwa. Nevale ita kategori esimba yo. Yino. Elabu engabila abavu. Bienina byonna. Okubali isanga elamu empayo mubiri gwange okwokebwa akategori namba 4 ekugabira bavu ya kategori namba 4 agabira kuli mwavu nuna yenga taira kuagala kitegeza sikuli kuogaba tikulimu okwagala otyo kyeramu engabira bavu byonna byennina nokubali isanga ehe. Kategori namba 5 n'empayo n'okwokebwa n'omubiri gwange era maana alese bbiri abagabira obwavu abavu n'abawaayo emibiri gyabwe gyokebwe oba banjo kyabanjo kye naye nga tolina kwagala nti nga siriiko kyengasizza ti ate gw'oba useless busy person nga togasa wantu onalekwe gw'owulira ng'ogasa. Kwekanga, you don't matter. Kwekanga, waka matter is anything that occupies space and has weight. Kakati goliao, you don't have weight. You don't matter. Wabato gasa, wabato ilacho gasa. Ngensito jigasa, wabatutoba gasa. Na wetoja kwe gasa, the end of the day, ngato ilacho gasa. So, ladies and gentlemen, njagala kubagamba, tiyebate nsonga ya kwagala, okwagala, Bible yegambye kwe kutuukiriza amateeka era Yesu yagatuukiriza na kwagala. Let us preach the gospel of love. Tuhulire enjiri y'okwagala mu kifo ky'okubuulira ey'amateeka tuleme kumenyeka na lugendo. Tuhulire enjiri y'okwagala ate tukukole ng'osabira abantu lwakwagala weewaayo lwakwagala. Halleluya. Okay. Kale network ijja kutereera. So ladies and gentlemen, tuokyayongerayo ku nsonga endala ensonga ey'omukaaga law and mercy seat nti ekisaanikira mercy seat yali erepresentinze kusaasira entebe ey'okusaasira entebe ey'ekisa. So ladies and gentlemen, entebe ey'ekisa yali kusaanikira naye nga kibikkisa amateeka. Amateeka tegassa ng'ekisa kigatuddeko. Amateeka gaba mabikkeko. Ebyo nno twabyogerako nnyo mu katambi kaffe. Eryo etteeka bw'owunzika bw'obikula ku mateeka gyo twabasomedde, buli yabikula n'agatunulamu yafanga. Nakati buli atunula ku mateeka n'ogalingizaamu, you die ofa. Naye mufa spiritually, owulira bulisinga ofudde ate ng'ofiiridde ku myaka mito nnyo. Kubanga buli agatunulamu baafa abantu emitwalo etaano mu nsanvu abaafa kubikula ku sanduuko ne balaba ku mateeka. So buli agoberera amateeka Bayibuli yaga ojja kufa. Abagoberera amateeka bajja kufa, baba bagenda kufa. Tosobola kuba mulamu mu mateeka. Kale akati ne twogera ensonga ey'omusanvu, ensonga ey'omusanvu yino, bonna baalemererwa, gaalema bonna. Galima be bagawa ne galima Isirayiri yagawebwa gagirema. Galima
bonna bajjajjaffe era nze njagalayo omuntu oku mu Bible eyakwata amateeka nga gamaze okujja kubanga waliwo gwe nakibuuza n'ampa Ibrahimu naye between Abraham and the law waliwo gap nene nnyo nnyo waliwo gap amateeka gajja juzi nga gava ku lusozi Sinai naye njagala ye yagakwata ne gwe baagawa ne gwe baagawa yali mugenda mu nsi esuubize mu mateeka kyovala abayima mu mateeka tebasobola kufuna butuukirivu butuukirivu tekuva mu mateeka Bayibuli yeegambye so mikwano gyange Bayibuli bw'eba ekyogedde gwe toyinza kuwakana nakyo kakulage nti bonna baalemererwa Matayo mbaleetedde ensonga ey'omusanvu all failed gwe wekka kati gwe tunuulidde sebo gwe wekka gwe tunuulidde naawe nnyabo mmwe mugenda abayisirayiri ebyabalema bye baabiwa mmwe mugenda okukusa obikukusa mubiguse ffe katubaseeko amaaso abiri kaakati Matayo essuula ya 12 bajjajjaffe gaabalema oba tunoonyayo ekizampe neetuyamba naffe tugakuume Matayo 12 olunyiriri olwokusatu naye Yesu n'addamu n'abagamba nti mwe temusomangako Dawudi bwe yakola bwe yalumwa enjala ne bye yali nabo bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okulaga egyali egy'omuzizo okugirya newankubadde ne bye yali nabo kwabula bakabona bokka olwokutaano nantiki nantiki temusomanga mu mateeka bakabona mu yeekaalu ku ssabbiiti bwe baasobya ssabbiiti so ne batazza musango akootinze n'okootinga aleese Dawudi n'amala n'aleeta ne bakabona bonna mbu baagisobya ssabbiiti bakabona ate n'obejjereza n'abejjereza ate ne batazza musango kale ffe tuba tuzizza musango ki Yesu nga yagutwejjereza balumi 8 tebaliko musango bali mu Kristo Yesu kakulage n'omulala nga yakimenya Yesu yennyini yayogera Yokaana 5:17 Yesu agamba nze nkola nga bamuvunaanye okukola ku ssabbiiti n'agaa ne kitanga akola akankulage n'abajulizi nga bawa obujuga ne ba apostles abayigirizwa nga nabo bawa obujulizi nti amateeka gaalema gaalema nabo gaabalema nga bewaako obujulizi ngenda kukulaga nga abajulizi bawa abayigirizwa bawa obujulizi amateeka gaabalema nga bawa obujulizi ne bajjajjaabwe emabega gaabalema ne batulabula ne bagamba temugateeka ne ku bannammwe bajjajjaffe byabalema naffe tuliwo lwakisa kakati mu bitikka abantu nabo byabalemerera biibino 15 ndi mu bikolo by'abatume 15:13 Acts of Apostles chapter 15 verse 13 bikolo by'abatume 15 olunyiriri nsomye lwa 13 kansome bikolo by'abatume 15 olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu kale kaakano mukemera ki Katonda okuteeka ekikoligo otojja kitegeera kanve ku lwa mukaaga nkome ku lw'ekkumi n'olumu agambye bw'ati abatume n'abakadde ne bakuŋŋaana okwetegereza ekigambo ekyo bwe waali okwawukana okw'endowooza okungi Peetero n'ayimirira n'abagamba nti abasajja ab'oluganda mwe mumanyi okuva mu nnaku ez'edda nga Katonda yalonda mumwe ab'amawanga okuwulira mukamwa kange ekigambo eky'enjiri ne bakkiriza
Ne Katonda amanye mitima n'abategeeza bwe yabawa omwoyo omutukuvu era nga ffe n'atayawula ffe nabo bwe yalongoosa emitima gyabwe olw'okukkiriza. Kale kaakano mukemera ki Katonda okuteeka ekikoligo mu bulago bw'abayigirizwa. Mukemera ki Katonda okuteeka ekikoligo mu bulago bw'abayigirizwa. Munaakitegeera, kankusomera olw'okutaano. Naye ne bagolokoka abamu ab'omu kitundu eky'Abafalisaayo abakkiriza nga bagamba nti kigwana okubakomolanga n'okulagira okukwatanga amateeka ga Musa. Ye yali ffimu, bagolokose ate abakkiriza, Abafalisaayo abakkiriza nga bagamba kitugwanira okukomola n'okukwatanga amateeka gonna aga Musa. Kati Peetero byaddamu amateeka gano n'agayita kikoligo. Si ffe, si nze nkiyisa ekikoligo. Peetero yakiyita ekikoligo, Pawulo n'akiyita ekikoligo, ne Yesu n'akiyita ekikoligo n'agamba ekyange kyangu. Lwaki? Naye yali azze n'amateeka naye ng'agage ga mwoyo, mateeka ge g'omwoyo. N'agamba abasajja ab'oluganda, mwe mumanyi nti okuva mu nnaku ez'edda Katonda yalonda mummwe abamawanga okuwulira mu kamwa kange ekigambo eky'enjiri ne bakkiriza. Ne Katonda amanyi emitima n'abategeeza bwe yabawa omwoyo omutukuvu era nga ffe n'atayawula ffe nabo bwe yalongoosa emitima gyabwe olw'okukkiriza. Kale kaakano mukemera ki Katonda okuteeka ekikoligo mu bulago bw'abayigirizwa. Mu bulago bw'abayigirizwa bajjajjaffe kye bataayinza kutwala newankubadde ffe. Amateeka agayise kikoligo nti bali kyabalema. Bajjajjaffe kye bataayinza kutwala naffe abatume nabo ne babisuula mu kkubo. Tyotyo naye tukkiriza okulokolebwa kwa kisa kya Mukama waffe Yesu. Era nabo bwe batyo ekibiina kyonna ne kisirika. Mbadde mbagireyo obujulizi nti bonna byabalema. Ebintu temuddamu kubiwuliriza, temuddamu kubyesibako, temuddamu kuwuliriza bintu by'amateeka. Okugawuliriza kikosa ki? Veiro ekwata n'ebikka ku mitima gyammu. Okubikkulirwa ne kweveera era oba osanga obuzibu mu kintu kye bayita revelation mu kubikkulirwa. Okay, mbadde ndi ku nsonga egamba bajjajjaffe byabalema. Omuntu ne yali agaleeseeko amaanyi bamuyita Nekemeya. Nekemeya yansisa, ye ajja n'amaanyi ng'azze kukuuma mateeka. N'agamba gwakwata nga yeetisse omugugu ku ssabbiiti, kyava ateeka abakuumi ku geeti bakuume omuntu yenna gwe bakwata nga yeetisse omugugu ku ssabbiiti. Kati n'atamanya nti ate abakuumi ate abataddewo okukola ku ssabbiiti. Kati waba ataddewo abakuumi okukola ku ssabbiiti, kitegeeza ki ekyo? Ekyo kitegeeza baba bakoze. Ani amenye ssabbiiti? Nekemeya alagidde bakole ku ssabbiiti. Ekyo kifu. Eyo nsonga namba nno kuvaayo nti bali byabalema. Omwadventi yagenda obigezaako n'omulokole yagenda obigezaako n'abalokole abayigiriza bwe batyo. Okay. Then ensonga ey'omunaana, the fragility of the law. Ensonga ey'omunaana, amateeka gali fragile. Wameyako limu gonna ligayiika. Musa yali agajja ku lusozi yeetisse ebipande bibiri nga gali kkumi solid. Agenda okutuuka erimu baalimenya sisa bukulule. Ajja ageetisse amateeka agaleeta
nga mulimu etteeka erigamba tosinzanga bakatonda balala wendi, teweekoleranga kibumbe ekifaananyi. Erya worship of idols baalimenyeramu mu kaveera, baalimenya tandalisabuukulula. Musa agenda okutuuka nga bali mu kusinza nnyana, ng'ate lino balimenye tandalisoma. N'agakuba wansi, ekyo ekyogakuba wansi kyali kisonga ku bunnabbi, kyali kisonga ku bunnabbi obwali bugenda okutuweebwa. Yakobo ye yakiwugira obulungi nga kijjayo amakulu g'amateeka mu Yakobo 2:10. Yakobo essuula ey'okubiri layini ey'ekkumi Bayibuli egambye bw'eti mu Yakobo 2:10 nti, kubanga omuntu yenna bw'aba akwata amateeka gonna naye n'asobyamu limu ng'azzizza omusango gwa gonna. Kaakati that is how fragile the law is. Gwe kasita osobyamu limu ng'ozzizza omusango gwa gonna, ndowooza eyo y'ensonga gye nnyinza okukomako. Bassebo ne bannyabo, amateeka okumanya tekisiga mu kkanisa, siga mulembe gwaffe, ekkanisa tekagikwatako. Mbu bw'osobyamu limu, ye Yakobo 2:10, gonna oba ogayiye. Osobya kusobya ssabbiiti n'okuttangose, osobya kusobya ssabbiiti ng'osinziza ebifaananyi, osobya kusobya ssabbiiti ng'oyenze. Kati waliyo omulokole akwata ssabbiiti ng'oggyeko Nekemiya, Nehemiya bamutiire. Nehemiya bamutiire, ye akwata ssabbiiti n'asala n'ebisolo, talya na mugaati. Abo bali awo Mukono. Nehemiya bamutiire, agikwata kiyisirayiri, talya na mbizzi. Ye akwatira ddala ddala biri ebya Isirayiri. Waliyo omulokole akwata amateeka, anti ddyo gaagano bagambye omenya mulimu ng'aligonna gayiise. Togasobola na busobozi gaalima bajjajjaffe. Gwate agaffe mazibu nnyo. Lwaki? Bw'otunuulira omuwala n'omwogomba okwebaka naye ng'oyenze. Bw'otunuulira omukazi n'omwogomba okwebaka naye ng'oyenze. Kaakati oba toyenze kyokka ng'osse n'okutta, oba tosse kyokka ng'osinziza n'ebifaananyi, oba tosinziza bifaananyi byokka ne ssabbiiti ogimenye, oba tomenye ssabbiiti yokka okoze ekifaananyi ekibajje. Owulidde Yakobo bw'akaluubizza etteeka? So teryagasobola, era tosobola kuyima mu mateeka n'obaako g'onenya. Tosobola, tegasoboka. Gaagano gali fulajayo. Kaakati bwe nnamusaba ku Sande, etteeka lya ssabbiiti liriwa. Kitegeeza awo nawona gabaga kuyiikidde pupupupu, obanga asokola layini ya bulooka, n'osokola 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 n'okubeesembayo ng'oli wansi w'ekisengere ekikutuulako. Ge mateeka. Ekyo kyalagibwa Musa ng'agajja ku lusozi, baamenya mulimu n'ava wansi. Teri asobola kukwata mateeka, taliyo. Amakulu nti ffenna twetaaga kisa, kisa kya Katonda ne kituyamba. Musumba oba tofuuse bana ab'ekisa? Seetaaga na kufuuka bufuusi. Nze nange ndi omu ku basaba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Katonda bibeere naffe. Kati ate mba ntya nga siri bwa kisa, mba wa kisa. Nabagamba nze abasomesa doctrine obubi tebaginsuuza. Nze nsigala mmanya nti awo yatusomesezza bubi n'esigala nga ntambula. Obulokozi ababusomesa obubi tebabunsuuza. Aa, so ladies and gentlemen, nkugambye waliwo kye tuyita fragility of the law. Nature Jerusalem Council
Nesoka zino nyino zimala wiki eno olakula ekyanzimale kubanga mwina omuze ogwokweta mwa topiki ngate tobitegedde enakugwayo tebiwedde nokaze topiki eyo entamu ngaomanyi ogwo mutwe tekujja kuyiga tekujja kuba mutwe muweereza emirembe oguddako gwe mumaze mbabuulira obudde buweddeyo buli kintu kimaze okutwala ekifo kyakyo ne Katonda atandise okuteeka abantu mu bifo byabwe kakati eriyo byonna byonna fujjo biki tubireke twetegekere omulembe ogugenda okuddako ebiro ebigenda okuddako obubi bw'abantu bweyongera bugenda bweyongera omubi agenda kuba atuukiridde n'omutuukirivu agenda kuba atuukiridde era nze wano wendabulira buli muntu yenna abalokole mwenna ebintu bino ebyobufuzi abalokole linda lunaku lwa ballot paper yogera bitono abalokole mwogere bitono mwogere bitono bw'oba oli mulokole yogera bitono things can change things can change there is no God kwabona bona abesimbyewo tekuli Katonda tetumanyi oba waliwo nayinza okufind the process tetumanyi oba next year kwabo bonna kukeke kwebali tetumanyi tetundaba kumanya so they have a right to speak as though balamu nnyo nga bo basiba baziika bannaabwe ne batamanya nti bayinza era okufa ngambye bonna n'olwekyo mwogere bitono gwe mulokole yogera bitono yogera bitono teweera bisa ballot paper ejja kujja ogenda olonda omuntu gw'oyagala ebisigadde birekere Katonda yamanyi kyovala bentalo zize zibaawo weewaawo innocents bafa naye ate abantu abamu bafa for a cause nga balina byebabavunaana ono yagamba bwati ono yagamba bwati ewaffe abaana bawakana simanya gundi bwakola atya simanya kibiina gundi bwekikola bwekiti mazima gennyini musaawanga ebitooke byange ekintu nekibaawo ne basaawa olusuku n'enju ne bagikuba naye nga yakipulejinga nze sikola betting politics olusa abanga sports betting nze njagala nnyo Chelsea naye sisibaawo siteekawo ssente teba Leicester tugenda banya tugenda nsimbyawo emitwalo gw'ekiti lwaki bosibirawo ssente tomanyi oba yasuza olubuto lumuluma nga yasuza azunga ekiro kyonna nga yeetooloola emmanju ng'alimu embiro gw'oli mu kusimbawo ssente gw'osimbirawo ssente tomanyi maanyi ge tomanyi nkola ze omwana ali awo kasubi talina kugulu talina kugulu lwaki agisebagala aki alagidde alagidde kiki ekyamubaako omwana okugulu ne bakutomera n'afiira mu bintu mu kavuyo so abalokole essaala yaffe mukama atwebalamye atutambulize ku mabbali g'amazzi amateefu atutambulize ku mabbali g'amazzi amateefu ditira gye gateese mwewala obuvuyo mwewala akavuyo nze mbabuulira ensi tebaagala ojja kuba weereekaanya Katonda akulage nti ensi nti you are misplaced ojja kwekanga kwekuba kubya katekebe kati ya gaasi mu kamwa okolime akulage kubanga wewabaawo footi yonna ekoleddwa ku bayibuli teweewaayo bwewabaayo footi yonna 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 teweewaayo bwewabaayo buli kintu kyonna naye kati weewaayo so abalokole bw'oba olina sayidi gy'oyagala okuwagira sabira nsabire gisabire kwegenda obasabire bafulowinge bawe likes
ate tokola bikomentso lusi ebiji ebyo kubanga kati mwe mumanyi omulembe gwakyuse abantu tebali aweya gwakyuse gutya ensi kati eri scientific ensi eri scientific ebintu leero buli kyetwogera kisigalako ku social media ebbanga lyonna nekitambula nekitambula nekyetoloola ensobi ze twayogera nze ensobi ze nayogeranga ku social media zeetoloola nezitambula nezidda waliwo kantu kabafumbo kenakola nga nze neerabidde kituli ku modernity nenkakola nitwogera ebintu byaffe byabafumbo ebizitowamuko abaana balizibu nnyo abaana nesimanyi ate wekafuluma tubagenze tweyabuddeko tuli mu bafumbo ate ne bakazza omuntu nangamba sepo kweyogera ebintu ebyakalidde wano mu bantu nindukawulya ne mukaa nali mu bafumbo ne meseji yiino ekwaya olinga yagadde kukolera ttima leero kali mwekuume tuli laivu tubamanya tuba ku social media komenti yo ekugenda kugoberera ennaku zonna ez'obulamu bwo bintu bisigalawo ebintu bibeera ku neeti ebintu babizuukusaayo babijjayo era ndabanga embonyaabonya gyebabonyaabonyamu mayinja mayinja bwe batsooka n'akuba oluyimba luno lwe yayimbidde movement kati ne bamuteerako luli bizeemu museeyi bizeemu kati kwega ensi ne bagimutunuuliza bwe bati ne bamufaananya bulala nnyo kati buli kintu kyonna ku mubeere begendereza kubanga ensi esobola okuba tomanya getunula butunuzi toyogera na kigambo impossible ekyo ekigambo kyemwogera nti impossible because your head is possible omutwe oguli possible buli kintu gulaba ebimu biri impossible ekyo tokyogeranga mulokole tokyogeranga all things can happen anything can happen anything kubanga we are talking about mortal men abantu abafa who can die today or tomorrow kugambye okira kumacha nga candidate wogo wasibiddeko nti impossible golabanga katondo oba golabanga ekintu nga golabanga you die hard golaba nga mulwadde wa covid nalwalira ddala nakulaga nga afudde oba ogenda kukola ki olaba bw'otandika okwekuŋŋaanya olaba bw'otandika ensonyi byonna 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 okuŋŋaanya kuŋŋaanya olaba bw'obijja weka nga tolina wadde na kapasipooti mu bulamu so temweteeka mu bintu we are a chosen generation tuli ggwanga ttonde kika kitukuvu bantu banvuma ensi tetwagala nemunagyegulako musumba tetulonda tujja genda tulonde tujja kulonda mugende mulonde olonde kubanga tuli ku nsi era mwenna mbakubiriza ddyayo endagamuntu yo genda olonde kyekyo kyokka peacefully bw'omala okulonda ng'oddayo ewaka bwe bali kujja mu nju yo ne bakutta oba ne bakkuba katonda yamanyi yali bayagadde yes etuli balokole tuli balokole era tetubakuba singa nze mponyeranga gundi ono w'emityana singa oba olyawe nze mponyera gwentyo nze ndi mulala nnyo mutima gwange mulala nnyo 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 ndi muntu ayina obuvumu obuvumu ate obujja bwe mba mmaze kubanga nze nakulira mu ntalo I am a war child mu ntalo wakati mubanje nga nze mbagobera enkoko gurupu zonna ndi musingo basajja ne badduka nendukuliramu wakati abantu batemako ebigere nga tulaba ne babasiba obundoya ne babaleega obufuba bwe buti ngaako entitiri ne bayisaako ejjirita
numani nga asanga omuntu omunene amufumita ekiso mbw alabe ku masafu namala nakikomba bwati kakati ebyo byona byona bwobiraba mu firimu tetwajja tubiraba therefore ako kaba the just word of wisdom okubagamba mulokole kuyisa emirundi emeka bw'oba ogenze wala nnyo gamba bugambi oye ogambe bugambi nti NRM oye ogambe bugambi nti FDC oye ogambe bugambi nti Nancy oye oye ebisigadde bireke tubiraba buli omu emutima gwe guyina kyegwagala but don't participate baleke batunke byabo luli bye baba bakuwaaki endaba ffenna tujjudde mabanja era abawabinayisa bagabe bagagawala nnyo manya abawaani banfuna ki abawaani bafuna ki abawaani gundi oli bafuna ki bafuna ki nzenze mpa nawo semwogerera olulala semwogerera tamanyira kumanya lirimu mukibuga mu maaso niyeebaza so just be wise know how to live learn how to live tusabe tweweyo bwulira gwanga likuluma bwulira otitekeriraga pure if you anticipate anything pure bwulira owo kandidate tuba mutwala pure faith solution ezaffe ziri aho tokanga tokola ki fe ziri aho nokole God bless you tata mulinyala Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nsabira baganda bange bonna abeesimbyewo mu mubiri gwa Kristo bawe ekisa nsabira Patience Nalowooza mukama muwanguse akalulu kewaabwe tata kimukolere nsabira Madrin ayeesimbye mu kifo ky'abakyala mukama muwanguse kabaka w'abakabaka balokole bonna abeesimbyewo let your will be done mukama bawanguse akalulu bateekeko okuganja yonna gye bagenze bakole kyewabayitira bw'obanga kyewabayitira kigabirire kifukeeko omukisa basseeko amafuta mukama nambozo precious mufukeeko amafuta okutwala bulambuli woman MP mukama kikole tube nga tulinayo naffe abantu abanaatuusa obaoliawo byona oba oyagadde gibeere emizindaalo okulabula ate abali mu paliyamenti n'abalala bonna boogere eri badiginitaries nkwegayidde mukama kikole musumba omulungi nsabira parties zonna mukama parties zonna ezeesimbyewo mbasabira obuntu bulamu mukama bawe obuntu bulamu nkwegayidde mukama gwe bawangula akkiriza aleme kuba nga Trump oba omuntu yenna omulala gwe bawangula mukama nkwegayiridde bwe bawangula omuntu yenna yenna n'alemerawo nkwegayiridde mukube ekintu kyonna muwe amatulire ekintu kyonna okimukube nkwegayidde mukama gwe bawangula n'alemerawo mugyeho bakkirizise bonna akalulu kabeere bayibuli egambye akalulu kekalekesaayo ennyombo gwe bakakuba aleme kuyomba kwegayiridde wabeerewo justice wabeerewo obwenkanya ekisa kyo n'ekitiibwa kyo kimaamire eggwanga lino Father be the presiding officer
be the electoral commission, be the chairperson electoral commission. Mukama bera yogera n'emitima gy'abantu bonna. Saidi evuganya bwe bagikuba akalulu nkwegayiridde kkirize ereme ku resorting of violence. Ne saidi eya government bwe bagiwangula nkwegayiridde mukama buli omu atambule mpolampola ngadde ku kyalo kyewaabwe kitukolere byonna mbisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Amiina, amiina. Mukama abawe omukisa.